Mbuli mtia mikono jange jemisinzida. Mwebale nyo kubanga msupporting Uganda lifestyle. Nkuhuzi zao kwa mkulu Lucky Official. Lucky Official wagezi no nangira no ngama mtumila kwa bachala wa kano. Bale kutumila kuno. Ntumila kusinzida kukoment zi mandabi. Ochitegeda. Akasoya kukometi zi nemo kukometi kachigambo chi. Eri nyari bali zi wansi. Era mwezi jama nja nempanika wansi. Ntumila randomly. Siro unati unakoza ati unono unajust. Tumila kutumizi. Tutuwala tugende kubanga eri nyari mandi kozeshi. Bandi dabye omukulu Lucky Official okutumi the goal ikagwe to be them story ino kale Hassan Ndugga mumanyo no yayimba mukama anti kulobugu lwe rwimba lwe olusingo okumanyikibwa sofa onorodi yanandi ko kuyimba okumanyikibwa nyo mu revival band eri Augustine Yiga pastor mwayimbira akayimba anti kulobugu mukama anti kulobugu kali kamanyi dala era ke kasingo mutunda tewaluza kayima kalaka lyao bantu ke bamanyi nyo esi gadezi za bulijjo ensi zemanyi zetegeera. Okay, ono amaze banga nga ye kutiera ku Bobby Wine, ono amaze banga nga atambula ne Bobby Wine, ono amaze banga nga abantu bamulaba nyo ne Bobby ye kubisa ne bifanani era binafunda kakadde ako kwogerako naye mu interview weekly soko jitekeyo aba mwenna mwebalo kutuwagira mwebalo kwagala Hassan Ndugga ate mugere maso Freedom Fighter number 2 Uganda namba emuyani Bobby ade mu 7 yabachi anti mu 7 yali ko Freedom Fighter nebo yava mu skonabi na power kati dijimu ye yalwana omuntu bwakula abayi nokuleka abana bazadde bakoleji kati yatulwanirira kitufu yalwana era tumwe bazabye yakola ne waliwo ebichuse bye twaite tusubira anti bisolo kujanga wali for example Mbera mbi mwana. Mbera mbi. Aba mwenna. Mwebalo kutuwa gira. Mwebalo kwa galasa ni Ndugga. Ati mugene maso. Freedom Fighter. Namba 2. Uganda. Namba emuyani. Bobby. Ade Museveni yabachi. Anti Museveni. Yaliko Freedom Fighter. Naibu yava munsiko na power. Kati dijimu ye yalwana. Omuntu bwakula. Abayi nokuleka abana bazadde bakoleji. Kati yatulwanirira kitufu yalwana era tumwe bazabye yakola ne waliwo ebichuse bye twaite tusubira anti bisolo okujanga wali for example mbera mbi mwana mbera mbi we nafuna akadde okunyumya ko ne mu interview yakakasanga wali mu people power era navumirira nnyo ebikolwa n'ebikolwa bya government nalaga ati bosi wa mativu embera si nungi tebaina kasente bonga abayimbi bagande bafuwa sente nembo omuntu ajana mfuwa nusu lunana ku stage nga mfuye chikumi chikumi emirundi munana na maana amulangira ati gundi nga tofuga motoka nga tukuwa sente za fe kino nno techaba isabu techamu isabu lungi na ye nalaga ati he is part of the change he feels like baino okulwanirira enkyuka kyuka mu ggwanga kwe kusala ogerera ekisinde kya people power odwe twogerera ebigambo yabiridde era kati ali eri mu gye bayita najise the great trek ali eri mu trek ya Museveni no bagise Museveni trek bino byada tambula okuva mu byada agenda ita mu kilomita 195 paka mubendere je batandikira mutalo so ekabamba gaiwa ita kabamba galamba kabamba eyo tawje rwava je batandikira so ono yegase ku King Michael ngamba Hassan Ndugga yegase ku King Michael ni yegata ku Catherine kusasira ni yegata ku team yawerekere mu 7 bakatambula kilomita ziri eyo bagenda tambula 195 treka ebede yamanyi eri mune sente ono mu trek wabu lutambula no jiasizide na alangiria nga yevu yaze ku winning team nga bwako yo wavu bwako yo kubera mu kisinde ekitaina sente Ndugga yali mukulangira vipo pa wavu naga mat finali yawa esawa zino Bobby Wine abana bali mu America mchara wali mu America atende bebe kuli abyogera ko ebigambo naga abana bali mu America muli mu America fetuli de noy tuli ochitegera sijja kufa bwavu oyo Ndugga na sala Hassan Ndugga na shiftinga nadda kusaidi ya government ndoza neyo nogele kusente kino shitegeza achi Bobby bulia adamu wagira abasinga bageze bamujjamu but with effect of money sente zensinzo kujisamu abantu mu Bobby Wine walaba full figure ya kabo wavu ni mamusikayo na wana nabazi bavavam because of money noono kati uyo avudeyo yoze full figure alangira Bobby ndi govuga SKD abakuwagira batambulira ku border oli ebigambo ngebyo so people believe me or not tebaina nyo sente ziliyo
era ndoza buli aliyo aliyo lwa kwagala oba lwa mutima naye buli omutima gwe gugwamu n'aloza ku kya ssente n'abaana kye banaali waka ogenda okulaba ng'asaze embola eddiiro paka mu NRM. So that is what is happening around Nduga yasaze eddiiro n'adda mu NRM.